Ebisere bisingo inzo kulaba batunde ebikaji mkungudo ne mbitunde vinja ulo mkampala newebuza. Uwajiba bijia nengejiba bifunamo. Olayo tusinka nyomusubuzi wabiyo nga abijia mbitundu vigwange vinja ulo nabitu usa mkampala. Avita nina basubuloku bifuna. Ahamed Bilimu ye nzaro ye masakange sawe na kurea katwe ya tandiko kusubule vikajio. Olvanyumalo kugizake minimu ye jinja ulo mwali no kusubule vya masinyalazi na inga tibiza magoba bulonji. Kwa kusara wagese kubiznes ye vikajio. Jamaze mkatimi yake jisuba mkumineta no. Nabila koko umusaji wa mulimi. Neka inachita ntambuli la bulonji okusinzira kuchiche na linima. Teni nembi vako. Nengeza koko kutunde vya masanyazi nga subule vya masanyazi nga vya ntunda. Na vya ila akasera kena vikolamu. Na tuke chisa nentula wansi nenda ba senti zinatandi kisa. Nebanga linalinkoze na mekazi nalinsigaza. Nenda banze ngo mtu nga chinzo kutantua la maso. Engeje chiri nte yasuma kugenda wala. Yatani komulimu gunonga achari mtuwe elebi kajio. Yasoka kubie tikanga kumutuwe na vitambuza mkampala. Wabula ngaste kanso agamba ya batu gumiaga. Mubiseda bianku mibini mmukaga. Olvanyi malo kubuliza na ukuwabula bidimu ya sara ukutani kukusubule elebi kajio. Nekapitu wa mtuwa lonkaga. Anti nga koyo kusumbu ibua. Gila nono yali ansubizo kuhu nkwatako. Netula wansi. Na mfundide chifo. Na nkwatako. Nampo buyambi nendyo katandika nange nenkola nemfayo kulumirirwa mulimu kulaba nga kusobola kuyimirirawo mpaka mu kiseera kino ebikaji ebirungi basinga kubijja mu district y'Eruero era bakasuma aba basinga bebavuka ababitambuza ku bigali nabo abakamula mu bisigo ebikajiyo newakubadde asobola ebikaji ebyenjawulo asinga kusobola kika kya gowa kuba abantu gwe basinga okuwomerwa ebikajiyo bino birimu ebika naye kati nzenga omuntu nsubula type zino bili nsubula bino babita bya gowa mpozi ne kale eno josobola okulaba ne myufu kujita ya munubi kale ba customer bafa abamu ba bantu abasinga bibikaji basinga okwagala bili muyaga manti bibikaji bino bitambula nnyo mbisere biwa lo muli emiyembe emichungwa watermelon ne bila wibulira katale wabuli mtembeyi olabera byinira chukabili muye aliko kusomoza kwano kodde muli mgwabwe kati olusi osobola okutwala motoka nimutuka musawe zo kutika enkuba netonya oba nimalizo kutika nga enkuba netonya kale obuzibu tutero kufuna afuna mu bwantambula nti moto kolusi neserera kisobola nokuvira ko kusula mu kyalo ekirabe bake sisi abawambe ebigali nolusi kwata bitambuza mu Kampala nomwe mali ya mitwalo nga 5 ba mukaga na kusasulako nekibera nti bwana banga amazo kutundo mulimo ogwo bwana kuma wenkera agenda kumalyo ka balance ako adimwa kusubuleko no mulimo mulala na ye chiruma bwebagenda okukola baganda bafaabo abasite kanso babakwata wabula omulimu guno agwenyumiriza mu nnyo kuba asobodde okuzimba mu nnyumba okuweerera abaana n'okwebeezaawo mbulamu obweyagaza ekimu ku bimuyambye okutuuka waali bwe bugumiikiriza nga myaka egijja asuubira okugulawo amatabi amalala mitundu bya Kampala ebyenjawulo ebiseera ebisinga omuntu bw'obeera nga olina kye weeyagaliza kapito kiyinza obutaba kikulu nnyo wabula ekiyinza okubeera ekikulu mazima na buntu bulamu kubanga sente nga sente zona zobutandise nazo zisobola okugwawo naye amazima n'obuntu bulamu tebigwawo Dickson Waiswa ne Nicholas Kayimba yokusikidde Green Club Kid TV agafuna.